Abagambye nga nti omusajja basse mutta abasinga ne mulowooza tuli basiru ne mutuyita abasiru. Nze nalabye comments era ne video ne njijja nayo. Naye ndowooza omuzimu gubalazeko gubali wendingidde ekintu nga bwe kyabaddewo akabenje keekamu siini nga yeemu nga bwe yabadde ng'akabenje ke we kaamutuuseeko era weebaddewo. Lafayero Okioti wumula mirembe naye bakoleko ng'obuyinza ebulagira. Ekirungi wabadde munnamateeka, guno omuzimu gwabadde munnamateeka temwerabira gumanyo sala emisango. Ate gwe tegusala mbugenda mu kkomera omaleyo emyaka bwegiti. Kabakalabba ku sport, bwe mutaatereze Lafayero Okioti basemutte. Awagenda beerawo akabenje buli ssaawa. Kuba gwe mazima kuba mu akafaananyi wakagula emmotoka nnaku nnyo emabega. Otutteko maama wo ku lanchi owulira essanyu, okeera ku makya ogenda okkola. Ng'ogwa kabenje ak'ekisiru tekisoboka la haula maswali. Awo ku ntebe roodi wagenda beeranga wa kabenje we mutaatereze Lafayero Okioti. Bwe bataazuula eyamusse oba eyamuloza akabenje wagenda kubeeranga wa kabenje. Kino nkibabuulidde mugenda katwala nti ekyo kyakusaaga naye abadde just abawaako sayini nti basse mutte tekaabadde kabenje.